Red Zone TV kwoli nga bulijjo tukyagenda maaso n'okuba ate tukutuusaako bye tukusakidde gwa tugoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo gwakyatambula naffe ku mukoto guno gwa Red Zone TV. Bw'oba tonaba kuba ng'osubscribinga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna. Waliwo eyatubuuziza ekibuuzo omu ku bantu abakyasinze okubeera nga bagoberera omukutu ogwa Red Zone TV yatugambye mpulira kye bayita ICC oba International Criminal Court, kooti ey'ensi yonna ewozesa bakali ntalo, ewozesa abasajja abatujju, ewozesa abasajja abatemu, era eyisa ebibaluwa bibakuntumye oba arrest warrant ku basajja abamanyi newankubadde abamu baba bakyalina mu buyinza. Kooti eno ey'ensi yonna etuula mu kibuga ekisangibwa mu ggwanga erya Netherlands. Ekibuga bakiyita Hague, kisangibwa mu ggwanga erya Netherlands, abasinga obungi bagiyita Holland. Eggwanga eryo erya Netherlands lisangibwa mu Europe oba ku lukalu lwa Bulaaya, liri eri waggulu ku kye bayita North Sea. Eggwanga lirina ekibuga ekikulu ekimeddwa nga Amsterdam, liriraanye eggwanga nga Belgium, liriraanye amawanga nga Germany n'amawanga amalala. Eri waliyo diyanja eddene. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Red Zone TV. Njagala kugenda mpola okusinziira ku kibuuzo ekyatubuuzizza. Oli yagambye njagala kumanya baani abo boyinza otubuulirako Red Zone abaagalibwa oba abali ku lisiti eya kooti y'ensi yonna. Ayagala kuwulira oba nejjeno Yoweri Kaguta Museveni ayinza okuba abirimu. Ngenda bikuwa mukutu gwa Red Zone TV. Kuliko abasajja bakali ntalo, kuliko abamu nga bakulembeze, kuliko n'ababaddeko abakulembeze, kuliko n'abaana b'abakulembeze. Wampuliriza ku mukutu gwa Red Zone TV. Sooka osubscribinge gwatana subscribinga tusimbule ate embeere nga nkutuusaako embeera nga bwerina okuba nga ate eba. Ngenda kutwala mpola okusinziira ku kibuuzo kye wambuuzizza tubeere nga ate tukinnyonnyoka. Nga ntandika ne lisiti eno njagala okutegeeza gwampuliriza. Omusajja akulembera eggwanga erya Russia amanyiddwa nga Vladimirovich Putin eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 7 mwezi gwali gwa 10 omwaka gwa 1952 nga betwogerera alina egy'obukulu 72 gyokka oba 72 gyonna. Vladimirovich Putin akulembera eggwanga erya Russia, eggwanga erikyasinzibwa bunene okwetooloola ensi yonna. Vladimir Putin ono y'omu ku basajja abeetaagibwa era abali ku lisiti eya kyoyinza okuyita most wanted. Eggwanga erya Russia, omusajja alikulembera gwe bayita Vladimir Putin, abasajja bamwetaaga. International Criminal Court, nga International Criminal Court ekulembera omusajja bamuyita Karim Ahmad Khan. Ono ye current prosecutor owa International Criminal Court era nga yalondebwa ennaku z'omwezi nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka gwa 2021 n'atwala office zaali nga 16 mwezi gwa 6 omwaka era gwa 2021. Vladimir Putin yakola ki? Mu mwezi ogwokusatu omwaka 2023 kooti y'ensi yonna ICC evunaana oba yayisa ekibaluwa kibakuntumye ng'evunaana Vladimir Putin okuba nti yaggula olutalo olutali mu mateeka, nga luno olutalo aluggula oba nga invasion eggwanga erya Ukraine. Era neggwanga yalirumba era n'alisesebbula n'ebyaddako byonna obadde ng'obimanyi. Vladimirovich Putin yasookera ddala ku lisiti eya most wanted. Akyali mukulembeze era akyakulembera eggwanga erya Russia, eggwanga erikyasinza okuba eddene eryayitibwanga Union of Soviet Socialist Republic oba USSR. Kati nawo ne tuvaawo. Nakugambye ngenda kutwala mpola okusinziira ku kibuuzo kye baatubuuzizza. Bino nno bye tusinga okuba nga ate tutegeera. Nkugambye kooti eno ey'ensi yonna eyokulemberwa omusajja amanyiddwa nga Karim Ahmad Khan eyalondebwa oba eyatwala office mu mwaka gwa 2021. Lisiti eno gye tuliko nnene nnyo. Okuva ku Vladimir Putin kuliko omusajja amanyiddwa nga Omar. Ono nno njagala mukuweeka ebyafaayo bye ebitonotono obeere nga nabyo obimanya. Yakulemberanga eggwanga erya Sudan, yali munywanyi nnyo owa Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Omar el-Bashir eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogwa January mwaka gwa 1944. Ono yali akulembera eggwanga erya Sudan, bamuyita Omar Hassan Ahmad el-Bashir. Yakulembera eggwanga erya Sudan okuva mu mwaka gwa 1993 mwaka gwe banzaaliramu, ne bamujja mu buyinza mwaka gwa 2019. Emyaka oyinza okubalabalamu awo
n'olaba Omar Hassan Ahmed al-Bashir ebbanga lye yali afugidde banne ab'eggwanga erya Sudaani. Kakati nnono naye yateekebwa ku listi ey'okubeera omu kuba ky'oyinza okuyita most wanted. Kooti y'ensi yonna emwetaaga bubi era baamuyisaako ekibaluwa kibakuntumye mwaka gwali gwa 2009. Ono baamulanga ki? Kigambibwa nti yaggula olutalo olwafiiramu abantu abasukka mu 300 abaafiira mu lutalo olwo olwayindira mu ssaza ly'e Darfur. Ojjukira bulungi nnyo essaza ly'e Darfur gwagoberera omukutu guno. Bino byonna nkakasa obadde nga obimanyi. Kigambibwa kino kye baayita genocide oba ekitta bantu eyali systematic killing, okutta abantu abali bava mu eno gye bayita ethnic Darfur people, kye bayita the war in Darfur. Genocide eno kigambibwa nti yatta abantu abakunukkiriza oba abasukka mu 30,000 nga n'abantu obukadde 2 n'okweyongerayo be baabundabunda. Abatandika okubundabunda atamanyi kitundu kino kisangibwa mu bitundu bw'oba bukiikakkono western part oba western region ey'eggwanga erya Sudaani. Abasajja gye bayindiza olutalo, omusajja yali akulembera eggwanga eryo amanyiddwa nga Omar Hassan al-Bashir n'aduumira abasajja, ennyonyi ne zigenda ne zookya abantu mu bitundu ebyo ne baba nga baasaanawo ne bafuuka evvu. Kakati we twogerera ali mabega wa mitayimbwa amanyiddwa nga Omar Hassan Ahmed al-Bashir, we twogerera nga naye ali ku lisiti ey'abasajja ab'amaanyi bakalintalo abeetaagibwa ekkooti ey'ensi yonna kye tuyita International Criminal Court. Mukutu gwa Red Zone TV weebale kubanga okyagoberera. Waliwo Munnayuganda Joseph Kony, abangi lye mumanyi bamuyita Joseph Rao Kony, yazaalibwa ennaku z'omwezi sezijjukira bulungi naye nga emyaka gye gitankanibwa. Kigambibwa nti yazaalibwa mwaka gwa 1961 era ndowooza aba alina emyaka 63 egy'obukulu. Kony yakulembera oba ye yakulembera ekibinja ky'abayeekera ekimuddwa nga Lord's Resistance Army LRA, ng'ekibinja kino kye kyakutuusa oba kizze kituusa obutujju okutta abantu, okurepinga n'okuleetera abantu okubundabunda. Mwaka gwali gwa 2005 kooti y'ensi yonna gye tuyita ICC neeteekako omusajja eyateekebwa akagamba longest standing fugitive akyasinza okwetaagibwa okumala ebbanga eddene, bamuyita Joseph Rao Kony. Ono omusajja muyeekera mu ggwanga erya Uganda, mu bitundu ebya Northern Uganda. Kigambibwa yaddukirakokko mu ggwanga erya Central African Republic, n'addukirakokko mu ggwanga erya South Sudan n'ebitundu ebiriraanye sayidi awo ne Congo mu mambuka eri. Kakati njagala okutegeeza y'omu ku basajja abesinga okubeera nga beetaagibwa, the founder and leader of the Lord's Resistance Army LRA, Kony Joseph, yeetaagibwa kooti y'ensi yonna emanyiddwa nga International Criminal Court. Omusajja omulala asinga okuba nga yeetaagibwa kyokka nga ate ono baamala ne bamuleka, amanyiddwa nga Saif al-Islam Muammar al-Gaddafi. Ono nga mutabani w'omugenzi Muammar Gaddafi kano eyali akulembera eggwanga erya Libya. Kano Muammar Gaddafi mujjukira ebyaliwo byesijja kubanga ate nziramu sayidi eyo, wabula nkuleetedde mutabani we omu ku baali favorite okubeera nti be baali bagenda osikira obuyinza, mutabani w'omukulembeze ne bamuteeka ku lisiti ey'okubeera nga yeetaagibwa. Wuliriza okusinziira ku mbeera nga bwetambula. Kigambibwa the ICC issued an arrest of warrant for the son of former Libyan President Muammar al-Gaddafi in 2011 along with his father. Nti ye ne kitaawe mwaka gwali gwa 2011 mujjukira the battle of Tripoli. Mbijjukira ebiseera ebyo bw'obanga obadde otugoberera okumala ebbanga lyonna byenjogerako obimanyi wabye tuzenga tuweereza nga tunaba kubanga tuburanchinga. Mukutu gwa Red Zone TV bali kubanga okyagoberera. Kigambibwa nti mu mwaka gwa 2011 olutalo lwali mu ggwanga erya Libya mu kibuga Tripoli, mu kibuga Sirte n'ebibuga ebirala byonna, Benghazi n'ebirala. Kigambibwa nti abantu baafa, embeera yali ya bunkenke, wabula mutabani wa kano Muammar al-Gaddafi omugenzi kigambibwa nti yali ateekebwa okuba nga agenda tutwala obuyinza mu ngeri etaali y'amateeka. Era mu mwaka ogwa 2011
kooti y'ensi yonna International Criminal Court nemuteekako ekibaluwa kibakuntumye nti ssebo tukwetaaga era wokukwatibwa wonna oli wa ddembe oba eggwanga lyonna gy'onaaba weekukumye lya ddembe okukukwata ne likuwaayo wabula kigambibwa waayita ennaku ntono nnyo oba ebbanga ttono nnyo n'akwatibwa era we yakwatibwa yali liizingibwa oba yateebwa mu kye bayita amnesty law mwaka gwali gwa 2017 era nga netwogera olunaku olwaleero Saif al-Islam Gaddafi ayiteekateeka okwagala okutwala entebe ey'eggwanga erya Libya era nga kigambibwa nti n'abantu mu ggwanga eryo bamwetaaga bubi okulaba nga bambi azzaawoko ebitonotono kitaawe bye yali ayonoonye be bantu abatono bensobola okubanga nkuwa mugana nange yambuzizza abeetaagibwa ekitongole oba kooti y'ensi yonna emanyiddwa nga ICC lisiti abantu bangi nnyo nja kukuwaako bw'onaabanga okyetaaze n'ebirala ebisingako ko awo ICC eno International Criminal Court nkugambye ekulemberwa omusajja amanyiddwa nga Karim Ahmad Kani ono nga yafuuka prosecutor owa ICC International Criminal Court mwaka gwali gwa 2021 ndowooza nkuzeemu bulungi nnyo wesizeemu ojja kuddamu osindika ekibuuzo kyo wano ku mukutu ogwa Redson TV bwetyo bwetera okubanga tukola tujja kubyanukula byonna by'onaaba weetaze okubeera ng'omanya webale kubanga okyagoberera Sebamulire Patrick nzemberawo kubanga nkuweereza tuwuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Aji Abudu omusomi w'eddua nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku ddua okubeda nedda eddua zaabaawo eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.